Well, Kyagulanyi kati takyali muyimbi just mukulembeze. So kati waliwo levels yatuukako mukulembeze. Era kyo kifaananyi abasinga kye bamulabiramu. Oluusi agira n'abakangamuko n'akuba ku muziki awo kubanga artist, okay? N'okusingira ddala mukulembeze era attention agitadde awo. Waliwo oba oli awo abagezaako okumudivertinga naye alina focus era nga asigala ku nsonga enkulu. Kitalo Isma nno abadde abeera mu konstituency yange Enjanja era gye bamukubira amasasi. Kibi nti abantu bafa mu ngeri tategeerekeka. Of course abamu baalisuubidde nti nga nze nnyinza osanyuka kubanga aze atwogerako bingi. Era lumu yayogera n'okwogera n'agamba nti Kyagulanyi, Ssenyonyi, Zaake bajja tumalawo. Of course abaana bagenda ne babawa obusente ne babawa akagaati ne boogera ebitategeerekeka naye nze namusonyiwanga ndaba si yayogera naye kagaati akamuli mu kamwa. So kitalo omuntu yenna oba agwawa oba sikiriziganya naye abantu okufa mu ngeri bweti kitiisa era tulina okwebereramu nga bannayuganda kubanga kaakati bamukwata mundu abazivunaanyizibwako abalina okukuuma bannayuganda tetumanyi kye baliko naye nga kitalo. Mukyala kamutwaleko waweeru outside ne muledako outside ne tunyumirwamuko ku ndongo ya Yesu. Sogera ddala nze ndi mulokole, so ennyimba za gospel zinkolera nnyo ate ku people kyali wange nnyo for quite a bit of time. Nali nkolera ku Power FM emyaka egyedda kati omukyaza biki, so nziza okuwagira kyali wange nga wenyumirwa n'ennongo ya Yesu era omukyala nga muleze out. Konsati nnungi nnyo. Alaze nti abayimbi ba gospel nabo basobola okukola ekivulu ne kivaamu nga kirungi, quality stuff. Yeah, so n'abalala nkakasa course n'aba gospel bazze bazikola abalala naye si nnyo nnyo oba beetya oba ki, so abalaze nti kisobokera ddala n'okola gospel concert nevaamu bulungi bweti. Mubukanga alina ennyimba nyingi. He's been singing for maybe 10 years, I'm not sure. Alina ennyimba nyingi ezikwata ku mutonzi waffe, ennyimba eza laavu. Abavubuka nnyo mwagala nnyo ebintu bya laavu oba lwaki. Alina ennyimba eziyogera ku bigenda mu maaso mu society, ku corruption naki, so alina ennyimba nyingi ezakabi. Munnange mu ggwanga lyaffe si bayimbi bokka, abasirikale baabo mubalaba embeera gye bayitamu ne batandisa okukola. Bw'osinkana owa boda naye ajja kutotola byayitamu. So eggwanga lyaffe generally era Katonda atuyambe kubanga kyatabuka dda. Waliwo olutalo well, Kyagulanyi kati takyali muyimbi just mukulembeze.
so kati waliwo levels yatuukako mukulembeze era kyekifaananyi abasinga kye bamulabiramu. Oluusi agira n'abakangamuko nakuba ku muziki awo kubanga artist okay, n'okusingira ddala mukulembeze era attention agitadde awo. Waliwo oba oli awo abagezaako okumudivertinga naye alina focus era nga asigala ku nsonga enkulu. Kitalo Isma nno abadde abeera mu constituency yange Enjanja era gye bamukubira amasasi. Kibi nti abantu bafa mu ngeri tategeerekeka. Of course abamu baalisuubidde nti nga nze nnyinza osanyuka kubanga aze atwogerako bingi era lumu yayogera n'okwogera n'agamba nti Kyagulanyi, Ssenyonyi, Nzaake bajja tumalawo. Of course abaana bagenda ne babawo obusente ne babawo akagaati ne boogera ebitategeerekeka naye nze namusonyiwa nga ndaba si yayogera naye kagaati akamuli mu kamwa. So kitalo omuntu yenna oba agwawa oba sikkiriziganya naye abantu okufa mu ngeri bweti kitiisa era tulina okwebereramu nga bannayuganda kubanga kaakati bamukwata mundu abazivunaanyizibwako abalina okukuuma bannayuganda tetumanyi kye baliko naye nga kitalo.